Amawulire ge nnina okuva e Seattle, kigatto wange Mr Kamutume, Mr Tom gwe nateeka e Seattle, ge mawulire gano gampadde ge njagala mbabuulire. Jacobo Lokech Lupero Olanya ali mu Cancer Institute mu kigwanga erya United States of America, mu kasenge woodi 125, level 5. Jacobo Lokech mwabadde apoocesa n'ekirwadde abazungu kye balowooza nti kya kansa, oba muyite oyo kookolo ow'omu byenda. Gye buvuddeko wiiki emu emabega, abakugu bwe baamala okukebera ne bakizuula nti Lokech Lopolo Jacob Olanya yaweebwa obutwa. Obutwa buno essaawa zino bwe buli obuzibu. Agikyanjo bwe baamuwa, naye obwagikyanjo buyinza okuba bwangu. Lokech Lopero nga tasobola nafulumya kigambo. Wulira emboozi, ogenda kutya. Embeera ya Jacob Olanya eri etya? Wulira emboozi. Jacob Lopero Lokech Olanya, mikwano gyange, mbadde nsaba bannaddiini abasofuna sapule awo mugambe ebigambo bino, kubanga wengenda obbagamba, baganda bange, wemmeme ntono walivudde ku vidiyo, kubanga nze Katongole ndi musajja mukatuliki, ndi musajja eyeesiga Katonda. Sheyalinga vidiyo, kuba amawulire ga Lokech Lopeko Olanya gali bwe gati. Maama Lususu wagenze eyo nga sinafulumya mawulire gano, ne maama Lususu olukwero olutuulanya olulimu Jack oyo simanya Anita Amongi. Maama Lususu, maama Kiwojjolo azaalibwa ennabi Wojjolo, olukwe olusanyawo deputy speaker olulimu kulisobole diirwa eno ogirimu. Mwenna mwagala Olanya nga ekyo kyengenda okwogera, naye mbagamba, wuliriza bulungi, abantu bamambuka, these people bano baloke bano babani simanyi ono Anita Amongi, bano kulisobole Nobert Mau, mission yonna bagirimu. Era kati kanjabye ebyama kiki ekiri ku Jacobo Lokech Lopero Olanya. Ntandise bwe nti ah. Omukulu Jacobo Olanya, emyaka egy'obukulu ndowooza alina 52, era nga njagala muwulirize bulungi. Ze nsanafu bwe mba nzije yoono omukulu gwe njogerako, era njambawo amawulire nga kigatto wange bwagalese. Yoyo Jacobo Loperi Olanya. Jacobo Loperi Olanya, embeera eri etya? Amawulire genina ge gano, mikwano gyange, era nga sigenda kukyusaamu, nga bwe bagampadde bwe ngenda okugabasomera. Ssebo mukulu Katongole, nkulamusizzaako nenkwebaza emirimu gy'okola. Weebale nnyo, weebalire ddala. Mu biransanafu emirimu gye wansindikako mu ggwanga erya US, naddala ku Seattle, taata ngikoze bulungi. Gye buvuddeko nakutegeeza nti Jacob Olanya yatuuka bulungi mu Seattle ku ddwaliro erya Cancer Institute, era nenkuwa amawulire gwewategeeza bannansi. Mukama wange, n'osaba okulaba nga ntambula era nga mbeerawo mu ddwaliro lino okulaba nga bannayuganda bafuna amawulire, naddala ku bantu bano ababbye eggwanga lino ne batalirekera kantu yadde. Mukama wange, nsikiriza nkutuuseeko amawulire genfunye mu Seattle, era nga ge gali ku Jacob Olanya, bannayuganda bagategeerera ddala bulungi. Nange nzikiriza, ssebo, wulira bulungi. Jacob Lokech Lopero Olanya, n'essanyu n'ennaku ennyingi ku mutima okulaba nti mbawa amawulire gano, era wuliriza bulungi, ogenda kutya. Saba mumiransanafu, Jacob Olanya mu ddwaliro mwabadde awangaalira erya Seattle Institute ku lunaku lwabadde lwa Sande, mukyala we gw'ayagala ennyo, era nga bwe baagattibwa, yadde nga Jacob Olanya waliwo emize emirala mukyala we gye yamuzuulamu. Ntegeezeddwako ku ssaawa kati ampa amawulire, wuliriza bulungi, ku lunaku olw'Essande, ku lunaku olw'Essande, bino bye njagala obbagamba nti ku lunaku olw'Essande mukyala we gw'ayagala ennyo yakuba essimu e Uganda ng'ategeeza abakulu aba eggwanga lino Uganda. okubagamba nti mukwano gwammwe era gwe mwagala ennyo Jacob Lokech Lopeero Olanya embeera teyali nnungi ku lunaku olwa Ssande. Era Jacob Olanya baatuuka ekiseera nga bamukwatira akajiiko ng'ebyokunywa takyabiwulira, nga ne bw'omukwata ku kugulu takyawulira, ng'omukono bw'ogusika n'oguzza ku sayidi yonna nga Jacob Olanya takyawulira. Mukyala we amaziga ne gamuyitamu agattuluttulu n'agamba kiki kino. Gavumenti y'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni, Maama Lususu ne ttiimu nga beesuula egwa naggamba, aba famire ne bakaaba amaziga amatulu. Jacob Olanya nga bw'omutunuulira n'akogga n'atuuka okwenkana omukyala gwe bayita Evelyn Anyite. Era nga Jacob Olanya si ya musajja omuddugavu, naye mukwano gwange nga bw'oleeta ekisiiriiza ogamba waawu waawu. Era nga Jacob Lokech Lopeero Olanya embeera mikwano gyange, omusajja gwe mmanyi nti yali alina olubuto nga lusinga olwamumira nsanafu, olubuto luli oluzibu ng'atakulira eno, baganda bange, lumima mawugwe, ofundako lumima mawugwe, ofundako lumima mawugwe, am telling you comrades, ofundako lumima mawugwe. Era ku kino ofundako lumima mawugwe, kubanga Jacob Olanya Lokech Lokeero, maama maama maama, ono omukyala Kadaga mulabe edduka. Kadaga ne Museveni balabe bano bano bannange, bano abantu batta bano abasajja babi. Gwe owa NRM muganda wange, bikaabya. Jacob Lokech Lopeero Olanya yatuuse ekiseera n'ayita People Power.